Amani wanyu eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyapata naffe tukyekuumenga. Senayimba nkyale sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Uganda mwonna naffe nga tumwesiga. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyapata naffe tukyekuumenga. Oh, Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. Ekitiibwa Ssaalongo Robert Sserwanga, Ekitiibwa Dr. Kabanda, Ekitiibwa Mariam Nasejje, Mayanja Kalubo, Ekitiibwa Magandazi Kago, abakungu, abaweereza, abamawulire, basibo ne bannyabo. Balamusiza enkya ya leero nga tugenda okwongera obatuusaako enteekateeka z'amalazaalibwa ga Ssaabasajja ag'emyaka 7. Ndi wano nga ssentebe w'enteekateeka ezo, Ssaabasajja gwe yasiima n'omumyuka wange n'abakakiiko. Twagala okutegeeza Obuganda n'ensi yonna mu bujjuvu enteekateeka zigenda okutambula okuva leero kugira ddala nga 13 Kafuumuula Mpawu. Naye nga zina bakwogera ku nsonga ezo, nja kusaba Oweekitiibwa Ssaalongo Sserwanga, omumyuka w'enteekateeka z'emisinde egy'okujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja, abeeko byabatuusaako, oluvannyuma nambulule enteekateeka mu kujjuvu. Ate era ssentebe waffe w'amazaalibwa ag'ensanvu ga Nnamunswa. Tulina omukisa nti Ssaabasajja Kabaka yasiima amazaalibwa ge bwe tugajaguza tudduke emisinde, ng'emisinde egyo gifuna emiramwa egy'enjawulo. N'omulundi guno tuteekateeka emisinde era nga enteekateeka zigenda mu maaso. Twogera omujoozi omutongole gwe tugenda okuddukiramu gwaggwa, era nga amangu ddala tuteekateeka ebifo eby'enjawulo ebigenda okuyitibwamu buli muntu ayagala okugula omujoozi. Ekikulu kiri nti tudduka nga 6 Kafuumuula Mpawu, era buli omu akole enteekateeka ye okulaba nti nga 6 tassaako kintu asobole okutwegattako mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka nga tudduka ffe abagenda okuddukira wano e Kampala. Ate ne bannaffe abatali mu Kampala abanadduka, ffenna tujja kudduka ku lunaku olwo nga 6. Ate ekirala ekikulu ennyo omulundi guno kiri nti abantu
ba Ssaabasajja Kabaka nga tudduka mugenda kubaamu okunyumirwa okwenjawulo era n'ekifaananyi kyaffe eky'Obwakabaka eky'obumu tulina okukijjayo obulungi ennyo. Njagala okwebaza bannaffe abatandise dda okutweyunira okulaba nti baba naffe omulundi guno. Bannaffe aba Airtel already bali naffe, bannaffe aba Uganda AIDS Commission bali naffe, bannaffe aba UNAIDS bali naffe, CBS Telefina bali naffe, bonna bonna tugenda nabo mu maaso. Ne bannaffe aba Nivana nabo already bali naffe. Owekitiibwa tulina bannaffe aba ambulances ezigenda okubeera mu routes na buli kimu nabo bali naffe, era bannaffe aba BBS aba KCCA bonna bonna beteekateeka okuba naffe nga tudduka omulundi guno. Tukyalinze bannaffe abalala era bonna amabaluwa gabatuukako dda, ab'amasomero nabo bagenda twegattako, ab'ebyobulamu bagenda twegattako okulaba nti tujjayo bulungi omulamwa gwaffe ogw'okulwanyisa Mukenenya nga basajja ffe basaale okutaasa omwana ow'obuwala nga tulwanyisa Mukenenya. Nsaba mwenna mutwegatteko nga mukaaga tusobole okulaba nti tudduka emisinde gino, ate era bwe tunaamala emisinde tugende mu maaso n'enteekateeka eziteekeddwawo ez'enjawulo eza amazaalibwa ag'omwaka ogw'ensanvu. Omujoozi gwa mitwalo 2. Nolwekyo tegeka emitwalo gye 2 osobole okufuna omujoozi guno. Tetugenda kuddukira mujoozi mukadde. Waliwo enkola ekoleddwa ey'okulengera gy'oli nga tuyita mu tekinologiya nti gwe munnanga okolesa kaggwako ate okusobola okudduka omulundi guno. Nolwekyo mutwegatteko tusobole okufuna emisinde emirungi ennyo 225. Neyanziza nnyo mukama wange. Webale nnyo ekitiibwa Ssaalongo Robert Sserwanga. Kino kuno kwe kulambika eri Obuganda, abantu ba Uganda n'ensi yonna enteekateeka ennambulukufu ey'okujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 70. Balamusiza mwenna naddala bannamawulire abali wano. Lino essanyu bategeeza nti omwaka guno nga 13 Kafumula Mpawo beene nnyini nsi eno agenda kuweza emyaka 7 egy'obulamu, era amazaalibwa ge gye gimu ku mikolo 3 egy'enkizo gye tujaguza buli mwaka. Olwo ngasseeko okugulawo olukiiko ate n'okutikkirwa. Ssaabasajja yasiimye nga tujaguza emyaka 7 egy'amazaalibwa ge, omulamwa gube guno, tubeere balamu nga tujjumbira okwegemesa n'okwejjanjabisa endwadde zonna. Tubeere balamu nga tujjumbira okwegemesa n'okwejjanjabisa endwadde zonna. Omulamwa guno nga Ssaalongo Sserwanga bw'ayogedde ow'ekitiibwa era gwa byabulamu n'emisinde, tube abasaalefu abasajja okutaasa omwana ow'obuwala akawuka ka Mukenenya. Twebaza abantu ba Buganda mwenna n'abantu mu nsi yonna okwagala Kabaka, okwekimemmette, okumutuusiza ku buwanguzi bungi mu myaka egyo n'okumusobozesa okutuusa obuweereza eri abantu be mu byenjigiriza, mu byobulamu, mu byobulimi, obutonde bw'ensi, ennyingiza n'enteekateeka
endala nnyingi zonna nga ffenna bwe tuzimanyi, ezisinga tuzenjigiramu n'endala tuziganyulwamu. Nga tujaguza amazaalibwa ag'emyaka 7 egya Ssaabasajja, enteekateeka mu bujjuvu ze zino: Kafumula Mpawu nga 4 2025. Kafumula Mpawu nga 4 ye Apuli nga 4 2025 ku ssaawa 4 Ssaabasajja asiimye ekizimbe ekizimbiddwa ekipya ku St. Peters Bombo Kalule ekibbuddwamu Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II kijja kuggulwawo ng'ebimu ku bijaguzo ebya kuweza emyaka 7 ejja amazaalibwa ga Beene. Essomero lya St. Peter Bombo Kalule, essomero eryo lya omwami wa Kabaka Kangaawo Omulangira Ronald Mulondo, naye ekikulu Kangaawo essomero eryo lyamuweebwa leediyo ya Ssaabasajja ng'alitandika bwe yawangula omuzira mu bazira. Yenyigidde mu byenjigiriza, essomero likuze nnyo, yasaba Ssaabasajja n'asiima. Kizimbe gaggadde kinene nnyo, mujja kiraba mu bifaananyi, kibbulwemu Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II era kijja kuggulwawo nga 4 Kafumula Mpawu ku ssaawa 4. Ekyokubiri, Kafumula Mpawu nga 5 embuga zonna ez'amasaza 18 n'ez'amagombolola 175 wagenda kubeerawo ebyoto nga bitandika essaawa 10 ez'akawungeezi. Ng'ebyoto bino bigenda kuba nga biri mu kuyigiriza abavubuka wamu n'abantu bonna aba Ssaabasajja abanaabaayo ku bulwadde bwa mukenenya, okugema omusujja gw'ensiri n'endwadde endala. Wajja kubaawo emisomo kukuuma obutonde bw'ensi ku mbuga zino ku lunaku lwe lumu. Era Minisita w'obutonde bw'ensi, amazzi n'ekikula ky'abantu, Minisita w'ebyobulamu ne Minisita wa gavumenti ez'ebitundu bagenda kukwatira wamu n'abaami ba Ssaabasajja okulaba ng'ensonga eno egguka. Twasabye mu mukago tulina ne gavumenti eya wakati, Minisita w'ebyobulamu eya wakati, w'eneeba esobodde etuwe abanaasomesa ku ndwadde zino, naddala okugema omusujja gw'ensiri. Ate ne bannamikago bannaffe bajja kubaayo abalitugana mu byobulamu basomesa kawuka ka mukenenya, obutonde bw'ensi n'ebiringa ebyo. Abaami bonna aba Ssaabasajja bagenda kufuna okulambikibwa ku nteekateeka eno. Ebyoto buli mbuga wajja kubaawo ekyoto ku nsonga zino. Nga 5 Kafumula Mpawu okuva ku ssaawa 10 ez'olweggulo ng'ekimu kujaguza amazaalibwa ga Beene ag'emyaka 7. Kyogeddwa nga 6 Kafumula Mpawu wajja kubaawo emisinde mu Lubiri e Mmengo ne ku mbuga zonna mu Bwakabaka, era enteekateeka ejja kubeerangirwa mu maaso awo. Wajja kubaawo abantu we baddukira, wajja kubaawo okulambika, abantu bagenda kudduka batya, era mube nga mulindirira ku mikutu gyaffe emitongole kulambikibwa enzuka bw'eneeba, naye nga okudduka okukulu kujja kuba wano mu Lubiri e Mmengo nga 6 Kafumula Mpawu ssaawa eza bulijjo ssaawa 12 ez'okumakya nga tutandika. Era Kaggo ne enteekateeka eno empulirwa
owekitiibwa Profesa Twaha Kaawaase ng'amyukibwa owekitiibwa Ssaalongo Sserwanga n'abalala omuli ne Majestic Brands. Ekyokuna nga 8 Kafumula Mpawu Ssaabasajja asiimye erimu ku malwaliro ge agazimbwa 3 erimu liggulwewo nga 8 Kafumula Mpawu ery'e Busimbi ku ssaza Ssingo ku ssaawa 5 ez'enkya. Enteekateeka eno erimu abakwatibwako bonna ng'ekulembeddwa owekitiibwa Court Leader, Minisita atwala ensonga eyo, omuwandiisi w'enkalakkalira, Mukwenda n'abalala. Nga mumanyi Ssaabasajja yasiima amalwaliro 3 gazimbwe e Nnyenga, Mukyagwe, e Mukungwe, e Buddu ne Busimbi e Ssingo. Era ery'e Busimbi lyasooka okutandika okuzimbibwa, era enteekateeka Nnamulanda eraga nti lijja kufuukira ddala eddwaliro erijjuvu, naye twatandika ne outpatients, era yo ewedde ozimbwa, era nga 8 Kafumula Mpawu ejja kuggulibwawo mu butongole, yegatte ku malwaliro amalala agakola ery'e Kalasa mu Bulemeezi n'ery'e Nsangi mu Busiro, amalwaliro g'Obwakabaka, amalwaliro Muteesa 2 agakola. Era enteekateeka zigenda mu maaso ne Ministry ya gavumenti eya wakati ate ne district okufuna empapula zonna ezeetaagisa nga tennaggulwawo. Nga 11 Kafumula Mpawu ekyokutaano ekimu ku bigenda okukolebwa nga tujaguza amazaalibwa g'abeene ag'emyaka 7, Beene asiimye okukwasa abaami b'abamasaza kalakita ezirima nga ziriko n'enkumbi n'ebigenderako, nga 11 Kafumula Mpawu ku ssaawa 11 ssaawa 5 ez'okumakya ekifo we zigenda okubaweerwa kijja bategeezebwa mu maaso awo, kubanga olw'okuba zi tractor wakyaliwo okukakasa oba ekifo ky'ekituufu ekisaanidde. Enteekateeka ziba zigenda mu maaso ku nteekateeka eno, era amasaza gaweereza abagenda okuvuga tractor zino n'ozikanika ne batendekebwa, ate ne galonda n'obukiiko obunaddukanya tractor zino. Ssaabasajja asiimye ng'ajaguza emyaka 7 tractor zino azikwasa abaami. Ekisembayo nga 13 Kafumula Mpawu wajja kubaawo okusaba okwekwebaza okusabira Omutanda masinzizo gonna okutandika nga 11 Kafumula Mpawu wajja kubaawo okusaba mu mizikiti gyonna, nga 12 Kafumula Mpawu wajja kubaawo okusaba mu makanisa g'Abadvent, ate nga 13 wabeewo okusaba n'okwebaza mu makanisa ne makereziya mu Buganda mwonna, abakristu, abakristaayo, abaorthodoksi, abalokole, mu makanisa gonna mu Buganda. Ekereziya entongole wanabeera okusaba ejja bategeezebwa mu maaso awo, wanabeera okusaba nga 13. Tusaba Obuganda okwetegeka obulungi okujjumbira
enteekateeka zonna naddala nga ziriyo gy'owangaalira. Bino byonna Ssaabasajja byasiimye biteeketeekebwe era bikolebwe nga tujjukira amazaalibwa g'emyaka 7. Tosobola kuba nga tolina w'osobola kwenyigira. Oyinza okwenyigirawo ku kimu, ku gyonna, ku bibiri, n'oggula akajoozi ne kakulema odduke. Ate mu nteekateeka y'oggula obujoozi era nga banagirambulula bataddewo nnyo okulaba nga omuntu ayagala okufuna akajoozi takaluubirizibwa. Wajja kubawo ngeri nnyingi nnyo nga bakutuukako oba bakakutuusaako. Naye nja kukubiriza abantu ba Buganda mwenna, abantu abaagaliza Buganda ebirungi, abantu ba Uganda n'ensi yonna, ku nnambika eno buli omu afune wanajjira okujaguza emyaka 7. Ate ng'emyaka 7 gye tujaguza gya nsonga y'amaanyi. Mukama atubedde, Ssaabasajja mulamu alamula Obuganda. Kale nno okujaguza kwa nsonga, n'emyaka 7 myaka mingi eri obulamu bw'omuntu mu nsi. Njagala nnyo okwebaza bannaffe nga neeyunga ku ekitiibwa Ssaalongo abatweyungako dda akulemberwamu ye Airtel ate ne I&M Bank, Nevana, Telefina, CBS, zombi. Tulina n'olupapula lwa Monitor, tulina n'olupapula lwa Bukedde, ne bannaffe abalala ba UNAIDS, Uganda AIDS Commission, n'abalala tusuubira bajja tweyungako nga tugenda mu maaso mu nteekateeka eno. Ebyo nno yenteekateeka mu bujjuvu era etandise okuteekebwa mu nkola okuva n'olwaleero. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Nja kukkirizayo ebibuuzo 3 ate details of the activities that will mark the celebration of the 70 years or the 70th birthday of His Majesty Kabaka of Buganda. We are all aware on the 13th of April this year, His Majesty Kabaka will make 70 years of age, and as part of the celebrations that we do every year, below are the activities and events that have been planned to mark the celebrations. It has pleased His Majesty that a building at St. Peter's Bombokalule be launched and named after him, Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II building, and this will be inaugurated on the 4th of April at 10 a.m. at St. Peter's Bombokalule. That school is owned by Father Chief Bulemezi Owekitiibwa Ronald Mulondo. On the 5th of April, at all the sub-county and counted quarters, the 18 counted quarters and the 175 sub-counted quarters, there will be a bonfire, a choto. I don't think there's an English equivalent. There will be a choto where there will be training and sharing information and awareness with the youth and other people about the HIV/AIDS scourge, about malaria prevention and immunization, about looking after our environment, and every sub-county chief and county chief is required to organize a choto, and we shall be joined by the central government and other stakeholders in bringing awareness on these issues of HIV/AIDS
and also issues to do with malaria and the environment. It will start at 4 p.m. in all the Kingdom sub-county and county headquarters. The annual Kabaka Birthday Run is on the 6th of April at 6:30 a.m. in Rubiri Palace, Mengo, and all other headquarters for the sub-counties and counties. And details on how this is going to be done will be well shared ahead of the run. The t-shirts for the run will cost 20,000, and we have made every effort to ensure that everyone gets it at their convenience. So look out for the sales that will start today in your communities. It has pleased His Majesty the Kabaka that as part of the celebration of the 70 years of his birthday, one of the 3 hospitals under construction, Mutesa 2 health centers, be opened, and the hospital in Busimbi, Sazachingo, will be opened on the 8th of April at 11 a.m. as part of the celebrations. It has further pleased His Majesty that as we celebrate 70 years of his life, and he will give the county chiefs tractors on 11th April 2025. The venue will be communicated in due course, but this will be at 11 a.m. At 11 a.m. At a venue to be communicated. Lastly but not least, there will be prayers for the good life and long life of His Majesty, starting on 11th in all mosques in the kingdom, on 12th in all churches of the Seventh-day Adventists, and on 13th in all churches of Orthodox faith, Anglican, Church of Uganda, and Roman Catholic Church, and also the Pentecostals or born again. We wish to invite all people of Uganda, all Ugandans of goodwill, and everybody around the world to pick an event or events they can participate in as we celebrate the 70th birthday of His Majesty Kabaka. Thank you so much. Lukumala olwo oluzungu. Lord.